sega mulishid wano ku Ugandan lifestyle nga nkola n'omwami Edgar Wycliffe Sali ku kamera mbadde mpita ayita n'ensinkana omu ku bakyala abasinga obulungi abakozi amanyiddwa nga Kalo Emboseera Kalo nsanyufu okula nangu kusinkana sebo amanya gaffe agali agaddala agali eri nalumukalo kafe omuntu yandi agadde okumanya Kalo yani Kalo background yemanjogerako Kalo atali Emboseera ye Kalo nalumu azalibwa ewaffe buzalibwa buli kanoni Gomba then naye waffe waka Kasangati kukyala ekiyitibwa Kyankima nzalibwa omukyala gwe bayita Nansubuga Agnes nzalibwa omwami bamuyita Serunkuma John era nga bonna batuuze e Kasangati kukyalo Kasangati Kyankima kikyalo bakitaka Kyankima nasoma kaka tonotono I hold a diploma in journalism and mass communication nakisomera ku YMCA chechidala basically oba pulizenta wagwamu kwe oba wachali kiroto kyo nabusoma mu buto bwange nayagala nnyo either kuba present oba muyimbi ku bintu bibiri era nze mwana gwe batigome nnyo naye ntya nga nyiza okuddaawo ne mayiming sana neyamba z'obugoye ebiki ebintu bwe bityo ekirala nti nali nkyagalanga nze omuntu I had that passion nga mbuli yankyaganga bwe ndaba abantu abakola ku TV baramiti abo by then nga nebaya ku mubimba nga mulaba nali kato naye nga mulaba kati nze walina okuntira okumanya nabyagalanga kale awo nga tetunava olina emyaka emu ojagaza ki Justin mbuziza bubuuza kuba ogamba ku mulembe gwa ramiti wa 22 kale tugende maaso tugende maaso n'emyaka emu 22 aha je ejo jennyini then ne nkola ki nalinga mbyagala nze ng'omuntu basically nga nkyagala what I can't forget nti mama wange bwe yansindika kuwaayo okusoma yangamba nge nensaba business ya I mean course ya business administration nze bwe natuukayo nasaba kyenjagala nensoma paka kuntikira nga tebamanyi kyensoma watandikirawo okukola ku ABS ABS That was about 2015, about 2016. Watanika oina 17 years. Eh? Poziba nzala mwana kaji. Oine miaka abiri mu ebiri. Sawa. Kitegeza miaka mukage mabega 17 years. Yeah, natandikira tugenderawo. Oba jejo it is Kati, okay. Twaga okunyumizeko ku lugendo lwo. Ng'otandika okukolera ku Radio Simba. Radio Simba no band sportinga ku ABS. Waliwo omwami bamuita Salongo Ssewakiryanga. They were looking for presenters. Ebiseera ebyo noza Kapalaga yali agenze nga balinawo eddibu ly'amaanyi. So nga ba presenters bagenda ne basaba nga babakozesa interviews ebiki but I didn't know about it. Omwami bamuita Ssewakiryanga nankubira essimu. Nangamba Kalo ku Simba baagala ba presenter. Naye babuliddwa omuntu asobola okukola kye bakola kye kye baagala but I believe osobola ne ngamba nze nalumu nga baagala omuntu ndowooza akola kyenkola bwe mbaamaniyo nti omuntu kwogerera ku speed mpozi ko n'okuwemula bwemulamu basikali mwe mukitwala bwe mutyo nti okuwemula but if at all you listen to my shows ndowooza kizibu nnyo okusangamu ebigambo ebizito lwakuba nti kyemanyi Simba radio nene nti okuwa omulimu oba olina okubanga omanyi ng'oli creative ng'olowoleza ku speed ya waggulu ennyo okitegeera ate nga you can improvise okitegeera nti o improvisinga ne watakkirizikika obalowoleza nti kikira kukola kitya because I remember the time I went there nali natuukayo The first thing I did bukalukalu. Nti omuntu gwe bampokola naye bali bamuyita Kalokopyo abakolanga mukulika eyo. Bwe yatuuka bwe ndi nga bandaze nti gwe okukola naye. Abantu bonna nga batudde eyali ampisa okumpa omulimu bonna nga bali awo. Bwe yatuuka bwe batyo okunyanjulira gwe ngenda okukola naye. Ekigambo kyonna sooka okugamba, ngenda kukola n'ono omuvubuka omulungi. Bonna baaseka. Nenga yali mulungi. Era ne ba yeah, he is. Ne bangamba,
this is what we want. Nakitegeera. Inti nakyogera nga sikyogedde nti oba nina any strings attached. Naye nga bw'omanyi abaana bifujjo gw'omanyi. Kati bwe namulaba bwe nti kali tekeebulizaayo. Nagamba nakola nono omulenzi omulungi bonna ne baseka. Kali kati bandu kyawo bwoso sporting ayinoga nti mbutuufu wano bambeereddewo ku lwa kaliya yange. Ku lwa kaliya yange okusookera ddala y'omugenzi Pastor Yiga. Because najja mu industry nga sina kyemmanyi. Nzijukanza najja osaba mulimu ku ABS twajja abaana almost 12,000. Nga bonna basoma mawulire nga baagala mirimu. Basoma mawulire. Ne bakola screen test, ne bakola biki, ne batuteeka mu marketing, tulete baki. Ba sponsors, I got a program letter sponsor. But I remember, walo mchala ngamita ani, yali PD by then, nangama neta agayo abana, abagendo kola. Nimampita ku screen testing, batulonda mu abana basatu, mubana bibi, enkumi bibiri. Balonda munze, omulabali bamuita Aneti, I mean Anita, omulala ngaba muita Tricia. Ngabagala kabana, aba, babidi. Trust me, abana bibampita nabo. These girls were classy. Classy chichi. They had nga oba government ya. Kati Anita yali asomye ku UCU. Nga mwala mulungi, nga alina figa, nga alabika bulungi, nga mwerufu. Kwenda ni chimanyo yoye kuyisa. Ngamba Tricia nga alabika bulungi, nga ne program jomu itideko, ajiriko bwomu. Kati zendina Anita. Anita nga alabika bulungi nga omanyi bana abawala abefaako ye nze nalumu awe ndi mu kitantantala kyange mu kiteteeyi ebirya nga bw'omanyi nga sibitegeera ne kyankima wange then kyalo ewaffe munnange so what I remember twayambuka waggulu okola screen test ne batuteeka mu bitaala waliyo mukyala nabbi waliyo Pastor Yiga yaita aliwo ne waliwo abaana abalala be bali bawaddawo betwasangawo kwali kwaliko Helena kwaliko Shani kwaliko Hanifa nga babuli ngotukali ne batandika ebyo bitegeera nenkola ekyava mbwe navawo ne bagamba balondeko ne babiteeka ogomanyi okuteeka mu baana abo bonna bali baana ku kyato aba baana abaaliwo balina ne bali baana kuba bamu bali bakyasoma ne babateekawo ne bagamba mwe mba mulonda but after that ne bannonda ne Tricia ne tujja that is how we came ku mpewo awe natandikira ne nkulya ku ABS mu muziki ne tubeerawo ne tukolakola ne nkolako program nga yitafuna sponsor I remember ne nkolako Battle of Songs bwe ntyo paka kati oli kuweriwa paka kati muziki pozi ne kusimba kale abantu baina ekintu kyamanyi kati saabu ne kyebalinzi kyebaagala okuwulira akyaki oli mukyala mufumbo nina omusajja embaga yaluma dda otandise mbuuza bubuuza kuba twandyagadde okumanya because omusajja tayagala mawulire twandyagadde okumanya kubanga omusajja abakazi abasinga gwe bayinza okugamba nti beegomba ate gwe wamuvuluga Musajaji. Bobby Rush. Katitwa Gatumanye. Uyo yiya fana na atya. I'm a married woman. Just sagala kuleta mwami wange musonga za mawulire. Ebya mawulire obimanyi. Bobby Rush is my friend. Like any other person ali mu industry muno. He's my friend. Bona babitu simikwano jange. Okitegeera. Naye nga bw'omanyi nti ebiseera ebisinga abantu bakulaba nnyo n'omuntu. They become suspicious oba bobeerawo abantu ebiseera ebisinga bwe bakulya ngaoyogera nnyo ku muntu naffe tulina emikwano okitegeera abantu ababeera mu media balina emikwano nga ba media bannaabwe kyokolabanga munnange by the way incidents we have tuukawo yanzijja ku bantu etya nti ntya n'okubeera n'abantu because me basically mikwano gyange gisinga gy'abalenzi kati ntya nnyo ngamba something nga kiri ekyagwawo kiyinza okukola ki ate obimanyi munnange nga gali mazima oba tebyali bituufu ngamba gwe kyewayogera nti si gundiyo si type ya musajja ebyaki ekyewayogera okimanyi si type ya musajja gw'osobola
Bobby Lash, nze sagala echachi njogeza unakwati mwachi kuotinga Bobby. Nagamba, he's not my type. Inti rachi. My type muyimbi. Zomuna mwangisaga msaja muyimbi. Ochitegera. Echisoka, nze nye msaja ngaine nye dini. Baba msilamu ngaina imani nyingi. Kama zikuatakane dini zamu. Aha, nganze. Ngaina imani nyingi. Ochitegera. I need someone, oba nkugamentia. Omuntu nga tali mu industry muno nga talina walabikirako yadde. Ate nga stage, ate kira ndi mufumbo. Impeta mpozi. Ndi mufumbo. Ikatugira bi. Ndi mufumbo, impeta sigadde okamye. Naye ndi mufumbo, being realistic, I'm married. Yeah. Ikale. Ndi mufumbo. Mwakisera chini, ndoza abana bote baliyo, kuna zara. Naye nja kuzala, inshallah. Nah, kati chiloto chokuimba chakomawa. Chokuimba. Echo kuimba when I ingira mu industry nitaandiko kokolo wa presenter na chivako but I remember nagegenya ko kuimba katika nyoge ku mazimaga kawa kwa sibogeranga ko gano sina kwena linga gambye opo manyo muntu omuvuka producer kubaita Peterson oh no what redemption wa redemption katika nyoge ku mazimaga kawa naimba ko Nasa yu wanaka imba kena imba kachari yu. Ea Peterson wabanga kanina bambi. Akakweke wala. Akakweke wala. Na imba ko, I tried. You tried? Na, yeah, nageza ko. Kati echa singo kune mese nyo kusoma. Nagendo laba ha, na sina bude bujamu studio. Wekia ba imbi obimanyi. Jukila nari sina sente. Nzenga, Peterson bali bachari bange. Jihangu na awe, o imbe mu. O chito gire, o hine dogozi. Ngabanga kakaka. So, ni maliri zanga nyimbi heyo. Nesa kula konti video, wanangi na haimba saka jayo. Mulu imba chini. Gozi mani? Ah, siba angako. Vixen, moru imba chi, bwema imba zinari imba di. Siyo nangoko video Vixen. He, waliko video galo, ngoli muka tonu. Video jomanyi, it is video tuwa jikola yali ya Avon, imba ra Avon Sirim. Na iye iranga bwomanyi, nti omuntu bwe yali ku ABS. Tuwa kula nga, pasta ige chinu chia ina, ngomutu oino kubeira versatile. Oshite gira, tingakira kumacha gwe na gamba, ngina shootinga video yono, jangu. Chenja gala guwaso bolo chidja, uchite gira. Noja. Eroso mwako kakanga mwana abadeku ABS, kuli mwana abadeku mrevival band. Nga yaliko video Vixen, nga yaimba kwa nga yaliko presenter. Wachita gira? Kati kwe, tosa anze nyo kusomo, ziba kuwa tu ulida, wawala ababeda, like media, presenter bichimbo, ba manager, ba never know ba boss. Wabira obu, zibu, zibu, obu. Kastoba angu onyidida katinga kwe, evi wabio notia. It depends on what you want. Wachita gira? Kunsi kuno, toina wogenda kulea gaba saja wali mekukwana. Trust me. Babosi wafena baba muntu, bantu. It depends on how you present yourself. If you present yourself ngomu tu azo kola, uja kola. Ochite gira, ila telia ja kukwana. Nebo ona jangana uye angu jo jidemu. Ochite gira, ila at the end of the day baja kola chip. Baja kukwana. Bojango li chip, ila boto bojo genda. Ochite gira, so engeri jozemu, what you want nze najja buli emimu jona je nkoze najja nze kola ngamanyi chechi neze that is why era osanga bana kangeze ku ABS kana neno wanga dide ku ABS neno no sanga munanga bana yo ruddewo oshegera because I came there anga change gala nchimanyi ngate era nchimanyi nze kola guli mulimo sinti wafe si wasalongo sinti oba wa bawange ndio bachi na yenze ze kola Oshitegeera. So ebyo bye bilemesa abaana bangi abawala okukola era buli mwana ali engo yagala okujja mu media muno tebakulima nti ogenze bosi wakwane agenda kuwa omulimu okole mbwereera fine bajja kukwana mwana amala okukozesa trust me n'omulimu ogwo tojja kugubeerako tojja kugubeerako bonna bokubaddeko ojja kugubeerako like ebbanga ettono omala okukuba batakyakwetaaga at the end of that day abakubye n'ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu Eche soko mkole la ingi za sente, echo kubili akula chi. Kati, at the end of the day, you end up as a loser. Kati, hibu la watu lava. Okay, mwena, watu lava, Ugandan lifestyle. Mbagala nyo, mwebale kubila ko, mkontinuinge, oksubscribinga, ati wa mtu msharinge. Still, mamita Karim Bosera, ABS TV muziku yo. Then Radio Simba, program toka mali da yo. Wo, thank you.
Thank you so much, Skim. Thank you so much, Wycliffe, Edgar Wycliffe, Sally. Thank you so much, Mami. Mwe bali tuagala. Facebook, YouTube, I have my YouTube channel, Bajita Embosera Media. Nakum sobolo kujja ko tubera ko ne bintu binji nyo nga bino ne bidala sobolo kujja ko no tugoberira mpola mpola then Facebook oteka mu Karo Embosera oja kubera ngofuna ku Snapchat era Karo Embosera then TikTok Karo Embosera Karo Embosera ya na platform chendala Twitter bese bimanyi zende kabyaga na kali byanema yo yo mchala Karo Kathy, Mbosera. Nsanyuse. Kantumide kaba Karo Nation. Mbabuziza kwenye njini dala my people out there. Angulimu Karo Nation. I love you so much. Mwebali kupera ko. Bakuziba na febe tukona na boku ABS TV. Mbagala nyo, my friends. Mwana. Bazade bange, mbagala nyo. Tuwekume COVID jali. Puto na mask. Social distance. Wash your hands. Tuwegendeleze nyo. COVID-19 jali atata abantu skin mwegendereze nnyo mwegendereze nnyo ate wagwa kumwea zaichitadde kale yoyo mchala Karo Kathy Embosera wandetuja sukawu